Kati kambabuulire, Alien Skin mwagala nnyo, naye simusinkanangako. Naye mulaba, Alien Skin mwagala nnyo nnyo, ya kubanga, okay, kaneme kwambusa. Okay, yagamba nti wetaaga nnyo sympathy ya Principal, ye tagyetaaga. Naawe era n'ovayo n'ogamba naawe togyetaaga. Wali otegeeza ki? Are we going political now or? No, kubanga kiri mu bantu. Kubanga kiri mu bantu. Bambi Alien Skin muvubuka yankubirangako essimu, alabika muyimbi, naye mu anjagala. Lumu mba Bungereza, naye nkubira naŋŋamba, "Alien wano." Konze Alien ki? Kuba simusinkanako, naye kati omulaba mutegeera, mbadde mulaba nnyo kajoni, naye okutuula naye bwesi. Ogenda musinkana? So tuyimbe, tuyimbe. Ndowooza ye yakireeta mu mutima mulungi, nga gano omusajja eyadduka bya buki, bya bufuzi, kwe kugamba nti bannaye bwekuba kugaba chance mugiwaani, mugiwe Mayinja. Naye ng'ate nemugamba, "Alien, tokyuzzeeyo munnange, siina chance gyenkola ki gye neetaaga." Kyenamuddamu. Yeah, that's how I answered. Naye nga I was replying to his suggestion. Yes. Kokomyewo concerts nyingi, tukusuubirayo tuwayo concert? Ya, mpozi nga ennaku z'omwezi 26 nabadde ne mukwano gwange Bebe Cool, naŋŋamba, "Naye kyali lwaki tetudda Kampala?" Nemugamba, "Naye mbadde nkomawo." Good enough, twatambulidde ku nnyonyi emu, ate nga essaawa nnyingi. Nampa contract nga nina okuyimba mu kivvulu kya Tondeka Ekiwaatule nga 26 Desemba, era ekyo ekivvulu kyeŋŋenda okusookamu this season, this season. Bebe Cool, yonna gyoli nkutumiddeko. Saagala kuba emirimu biri personal, naye is a good person. Mu mugambo gwonna ogubadde gugenda mu maaso, mbadde nga n'abajja ne baŋŋumya, nga kwabo kubaddengako Bebe Cool. Nga bw'ogira nsi yonna ngaekkuba wabaayo omuki owuwo. Bebe Cool abaddengako, obaddengako. Bebe Cool yatuuse n'okulinnya ennyonyi n'ava e Uganda n'ajja e Bungereza. Mulabi wa mipiira, siraba nnyo emipiira, nankubirako ne mugamba, "Sooka olabe emipiira gyo tusinkane." Bambi era n'alinnya n'ajja we nabadde, ne twogera, ne twogera nnyo obudde bungi, paka lwe yaŋŋambye, naŋŋamba, "Odda ddi?" Nze mbadde nzira nga 30. Naŋŋamba, "Nedda, ndaba nawala, tuddeyo, tuddeyo wano nga 20, tuddeyo nga 19." Neŋŋamba, "Kale." Najja netulinnya netukomawo. So mwebaza nnyo, kyata akutte ku mutima gwange nnyo. Omanye nembeera, ebigambo binyuma nga tebabyogera ku ggwe. Binyuma nnyo ng'obiwulira ku balala. So Bebe Cool abaddewo nnyo ne Alien Skin. Naye abadde akukonamu. Jesus, ekisajja ekyo kiringa ekiyayiyayi, nze bwekindabikira, naye kirina omutima omulungi. Kazi atawonjereze bambi nno, abadde ankubiranga nnyo, nemuga nesikulabangako, nambuulira nga si mu mutima ogw'ekiyaayi. Era olumu oba abeerawa, bagamba alina eggeto lye. Makindi awo waggulu. Fangoni. Lumu njagendako mu Fangoni eyo, bambi abadde nga mbeererawo. Yes, njagendako mulabeko. Yasaba collabo? No. Oba yali azigaba ennaku ezo? Ayi, teyakinga, tubadde twogera ku personal basis. Lwaki Mukwano gwono gwono nnyo. Mukwano gwo. Gwa Lujja. Okay, that's good. Agenda kutwalayo. Yeah, Alien simusinkanangako like this, naye gyemikwano egimu ku gyavaayo. Maye kabaga Katonda alina akasanvu ke. Gyavayo neŋŋamba, "Alien gwani?" "Nze Kimenke." Nze waata erinnya nga lyamaanyi. Yangamba ayagala collabo yo. Eya Luna yaggwa, ayagala yiyo. Oh, okay, nja kugendayo. Gwe wotunula mu music we Osobola naye N'owuwo. Collabo. Is that a question also? Yes, it is. Naye eva mu bantu. Taka tugire eziva mu bantu. Ezo. Ng'otunulidde music, ebbanga lyomumazeemu nekyoyimba nekyayimba, collabo ogirabawo? Kati ye mmanyi owange amumanyi. Eh? Naye gwe? Nowe mumanyi, ngamba, kati ekyekire okuddugaza emmeeza, si leero. Kakati ajja kusooka awulire mu nyimba zange ngi, naye awulaye bwawule bwasobola okufusinga. Eh? Bw'anaaba asobola okufusinga mu nze, then tujja kuyimba, eh? Nga businga. Kuba ye mpulira kuddugaza, ah, eh, like that. So I think it can be Kati okay. concert, ah, bwe wali ewa papa, abantu balabira ddala nga beetaaga mu concert. Onootuwa concert kokomyewo? Concert njagala nnyo, naye Kuba abantu njagala bakwagala, ate baludde okukulabako ng'oli wekka. Nsaba okutandika concert eyo mbeere wamu nammwe. Wetuli era tutu. Mwe nga bannamawulire. Ekyokubiri, bwe tuba tutandika concert temunkuba, because bwe ndaba emyaka gyammwe tekuli nti oba Mayinja neyimbako, naye abamu mpulira mugamba Mayinja mu bininga tontuukirirangako. Tayogerangako nange. Toyogerangako nange, tetwasomerako wamu. Era kyova bwe tusongambye bano bonna ndaba baana bato, nabanyiiza ddi? Baleka si be bano abakkuba. Ate bazadde bammwe, ate be bali abanjagala baga tuwe concert, kuba sirowooza nti gwe concert yange ojagala, otegedde? Abakkuba si be bano. Ekyo kati muzadde we, naye muzadde wagambye njagala mulabeko ng'ayimba, mwe mwentegeralo bazadde bammwe. Kati kitegeeza mwina Abamu ne batukwanira ku nnyimba zo. Aha, kati kitegeeza mwina olutalo lwe mulwana nga si lwammwe. Omanyi kano kankayiseewo. Kayiseewo. Kayiseewo. Akakulu. Abakuba tebaliiwo. Omuvubuka Akulwana. ye muntu ayingira mu lutalo Nga taluma. n'alufiiramu, ng'afiirira abantu ababiri abatasobola kwetta wadde okwekuba. Mukitegedde? Omuvubuka ye muntu ayingira mu lutalo ye n'alufiiramu, naye ng'afiirira ababiri abatasobola kwekuba wadde okola ki, okwetta wadde okulwana, ye n'afa. So that is what I'm seeing when I see you people. Abali wano balinga Alien Skin. Balinga Alien Skin. Aha, thank you. Banekubira engalo. Aha. Bakimenke bo. Bakimenke bange, erinnya eryo mwalyagala kiwa kikundi kimenke. Kimenke. Kale Okay. njagala tuyingizemu ne Roni the Genius, ono muyimbi. Eh, that one. Oyinza n'omu Ah, naye omulabangamu mu collabo? Eh. Jangu omulabira nga- Buno obuto mu myaka, which is okay. Okay, Yeah. ah, security y'ebibuuzo y'amaanyi nnyo, naye Eh, nfuna naye. omukisa guno ngenda kuyisaayo ebibuuzo nga bina. Ah, ekisooka, Eh, kiri bulungi. ah, chance y'omukulu wali togyagala, wali oyagala y'abantu. Yes. Ah, abantu okusonyiwa bwekijja, omukulu oyo n'akuyita nga we yayita, ah, Big Eye, action ki gyosobola okuteekinga bwekijja n'akuyita nga bwe yayita Big Eye? Ekyo kimu, ogambye ebibuuzo bina. Yes. A Big Eye decision gye yakoze. Naye si ye yamuyita. Yayita Big Eye, Big Eye yeetwala. Yeetwala. Ngambye bwekijja, yes. Ah, Big Eye decision gye yakola kikyodiramu? Then ekisembayo ekyokusolo, ekyokuna, Ekyokubiri. ekyokusatu, Bannayuganda bagamba wabalyamu okusinziira ku nyimba zewabulimba nokyuka. Then ekisembayo, eh, kigambibwa nti omukyala yakusooka okugenda ebweru, era obutakkaanya webuli bwamaanyi, yanoba okyamunina. Ebibuuzo byo bina bisatu. Bina. Ekyaliyo nti ekitegeerekesa, ekyaliyo kibadde ki? Kigambye nti yali kulabye n'agamba nti, ah, chance yalayagala yali ya principal, yali y'abantu. Kati omukulu kiriwo ekiti. Gujja nga yes. Sooka otandike n'ekya chance, ku kya chance okuba nti ogyetaaga, wali otegeeza ki? Ya, kubanga ng'ogyeko mukulu Kyagulanyi okuba politician, naye ate muntu, okay, ate kino ekintu muntu aso bw'aba nga sira okugjako nga naye ali ku bantu benjagala, nga naye muwagizi, then musabira wamu kiki chance eyo ng'omuntu. Naye eri chance gye mwali muŋŋamba ng'esoundinga political. Okay, nolwekyo bw'abanga muwagizi ng'omuntu, ng'abantu bendi mu kusaba chance abawagizi, then naye ali omu ku bensaba chance, nga bwensaba bano bagimpe, then naye agimpe nga bano benjibasaba, if is among them. Okay, bw'abanga naye ali omu ku abo abawagizi bensaba chance, then naye akole ki? Bw'abanga naye omu ku baki, ku bawagizi, kuba nsaba buli muwagizi wange okumpa ki? Chance. Chance. Kati naye bw'aba muwagizi wange, naye ankupe kiki? Chance. Chance. Bwe twongeredde ekibuuzo kya Big Eye, yakwata ekkubo n'agenda n'asinkana Bobi Wine. Yakola na nnyo okufuna omukisa ogwo, teyagenda bugenzi. Tugenda kulaba Mwami Mayinja nga naye abaako kyakolerera okuddayo okusinkana Bobi Wine. No, kakati saagala kugamba nti tukope nnyo Big Eye. Big Eye yagoberera kyakola ki kyayagala, era kirungi bwe kiba kyasanyusa omutima gwe. N'olwekyo mbadde sigamba baneeka tugoberere Big Eye, no. Gundi yamwe soundinga political, ate nze ndi musical, so sigenda kugobera kintu kya Big Eye, no. Wakyayemu ebyobufuzi? Togenda kugendayo nga musician? Ah, oba nze nziramu obubi. Okyali bulungi, okyali. Oli bulungi. Bobi Wine mukwano gwange ng'omuntu. Ate muyimbi. Ate muyimbi. Oyinza omukyalirako ng'omuyimbi muno? Bwe tuba tusinkanye ng'abayimbi, ng'ab'emikwano, ng'ab'eggomba, siina buki, siina muzibu. Naye okugamba munnange nzize wano ompeyo ekyansi, obanga agamba nti maka galinamu kyansi, nkwadde kyansi, nkwadde, you know, I don't believe like that. Naye tugirewo ddala n'ekyenkofiira. Olowooza lwaki enkofiira yo teyakutuuka? Ah, mbadde nsaba ombuuza ebitandikira wano. Ey'abannayuganda. Eby'abannayuganda. Mukyala mukyali naye? Ekyokuna, Mukyala. ekyomukyala, otegeezezza eggwanga nti gy'obadde obadde naye. Obadde naye. Era n'otutegeeza nti ye yakusooka e Bulaaya. Famire yonna. Naye wakyaliyo omunnayuganda akunkuna nti we wali ogenda okusookayo kwe mwali mufunyemu obutakkaanya. Ogenda okweta. Ah, omanyi omuntu w'olugambo apangawo ebibye. Ensonga lwaki mukyala wange yansookayo, abaana baffe tebagenda lumu. Nayina abaana ngaomu akyatuula P7, nga nina omulinda amale okutuula akole ki, agende, then mbasinkana. N'asooka agenda nensigaza. Nalina omuwala atuula senior 4, ngaomulala wa piki P7, so neninda bamale ebibuuzo, then bano mbatwala oluvannyuma. Ensonga lwaki yasookayo, then nembajoyininga oluvannyuma. Naye nga tekyali nti oba anobye. Era nakiwulirako nenga nti, "Ii, lwaki basala omugambo guno?" Eh? Mukazi wattu bambi talina mutawaana. Yeah. Taratibu. Okufa obufi. Abe, buuza ekibuuzo kyo. Ah, amannya bampita Abe okuva ku mukutu Ebyokya mu Uganda. Ebyokya. Ebyokya. Kaakati mwami Mayinja, ekibuuzo kyange ekisooka kijja bwe kyanaku nnyo nti mu bantu bomenya.